Weewaawo. Akati omukulu ono agambye nti aloota nnyo ebintu n'abyerabira. Ate bw'aba nga ajjukidde, ajjukira butundutundu n'ebisinga obungi abyerabira, kati abuuza kiva kuki, era agamba nti ayagala atangaazibwemu awo. Akati abantu bali ku lubaale ow'enjawulo. Eriyo lubaale atalandagga, eriyo lubaale alondobamu emiramwa, waliyo lubaale oba twandikiyise kujegera oba twandikiyise engero, ndowooza ngero. Eriyo lubaale agaba engero z'ebirooto eri abazzukulu. Muzzukulu n'alootagana okuva lwe yeebase n'agolokka ku makyanga okunyumiza ekirooto ekyalina kusiibawo busiibi. Naye nga bw'ogenda okugoberera ekirooto, oluusi yabaddeko mu byalo bya lubaale nga oluusi emiramwa mitono. Ate eriyo muzzukulu akubawo ebigambo bitaano nga mwe muli omulamwa. Kigambo kimu, bansindise wali ntekewo amatu g'emmwanyi abiri ng'owulira yaloose kampimpi nga ka makulu. Ekigambo kimu, naloose ng'enze nga mbikka mayanja oba nga naloose ebibala. Eriyo lubaale atambulira ku miramwa gyokka, ate eriyo lubaale alandagga, okitegedde? Ate eriyo lubaale eyeerabiza nga kyakwerabiza tekinnatuuka. Abazzukulu abamu bagenda ne bagamba nti naloose ebintu bingi nabyerabidde ne nzijjukirako katono. Ky'ojjukira gwe mulamwa, ekyo ky'owulira ojjukira gwe gubeera omulamwa, bye weerabidde biveeko. Omuntu yenna bw'oloota ebirooto nga byabadde biwanvu naye n'ojjukiramu ennyukuta musanvu, leka kwekubagiza. Ennyukuta ezo omusanvu z'ojjukira gwe gwabadde omulamwa era z'oba ogoberera, wabaawo ensonga lwaki biri babikugaanya obbikuddiza okubitegeera nti biyinza okuba tebinnaba kutuuka, ng'era tewali nsonga lwaki babikuwa, ng'era bwe banaakuwa ebingi ojja kutabulatabula ensonga. Eri olubaale ayagala mutendera ku mutendera, ddaala ku ddaala, emu paka ku kikumi, naye ng'ogenda ogoberera ekyo eky'omulamwa. Nga bw'anaakuloosaganya ebingi, oyinza okukwasaganya ebintu ebingi n'olemererwa. Ekituntundu ky'okwerabira, gwe ng'obadde weerabira ebirooto, ng'era ddala mutufu naawe okimanyi weerabira. Akati njagala okukuwa ekikolo n'eddagala, kubanga ebirooto mwe muli lubaale. Ebyama bya lubaale kye ki? Ebyama bya lubaale si bulaguzi, si kukuba mweso. Omweso gw'abasawo gulina ebintu bye gwayambangako, okitegedde? Mweso gw'abasawo gwalagulanga ate gwalanganga. Mweso gw'abasawo gusobola okukulagula ne gukugamba nti omukazi gw'olina tulaba siwuwo, omukazi gw'olina bajjajja bo tebaamusiima. Era nga bwe gugenda okukebera bwe guti, mweso gugenda okulaba ng'omukazi akukubye omugongo. Obulaguzi obwo gy'emigaso egyabanga mu mweso. Omweso gwalanga ng'ekinajja ne kugamba naye ŋŋandaba olinawo olugendo. Omusawo agukubye n'agamba ŋŋandaba olina olugendo, oteekateeka kulagawa? N'olyoka omugamba nno nti mbadde nteekateeka okugenda ewaffe mu kyalo ewiiki eyo ejja. N'akugamba naye mu lugendo olwo ŋŋandabamu omusanvu olwakebera, kye bayita obulaguzi. Obulaguzi obwo bwabunyoomanga era bwatambulanga olugendo olwo, oluusi ng'emmotoka eyinza okufiira mu kkubo, oba eggaali, oba pikipiki, oba okusanga ebizibu mu kkubo, oba enkuba n'etonnya n'ebakuba nnyo ng'erimu muzira, oluusi ne mutuuka leeti nga n'olukiiko lwe mwategese tolusanze. Omulaguzi oli ky'aba yalanga mu mweso. Omweso gusobola okulaba nti oli ku lubaale, era omweso gusobola okulaba nti oliko kiwanuka, era omweso gusobola okulaba nti kiwanuka kubanja ekyoto, era omweso gusobola okulaba abalongo mu kika nti babanja. Kubanga omweso gutendekebwa mu biti bingi ate guteekebwamu ebintu bingi ebiraga ekyo, era ebirina okumalayo lubaale. Eri abakebeza emmwanyi, eri abakebeza ensimbi mwenda, eri abapanga omweso n'aguteekako akambe, essonko lya muwanga oba kawumpuli n'ebintu ebirala bingi. N'alyoka akola empiki nga ziringa ng'ebikumi bibiri, abo nabo weebali. Naye nga buli mpiki erina kyetegeeza kusinziira ku jjajjawe bw'abeera amulaze, era ng'omweso gwo bw'anaagukuba gujja kulaba nga buli kimu, okitegedde? Buli kintu ekinaagwa mu maaso go oba mu maaso ge oba wakati mu mweso oba ekigudde ebbali kijja kubanga nga kiraga ekyo.
era omulaguzi asobola okukuba omweso nakugamba nti olina omuzimu, era omulaguzi asobola okukuba omweso nakugamba nti ekijja kyewammwe kiriko damage oba kibanja okukiddaabiriza. Ebyo byonna mweso bibaamu. Omweso guyina ensonga yaagwo yaguleesa. Omweso gwalabanga ebyo, naye omweso gwajjirira ekitundutundu ekyobuzaali, okitegedde? Era omweso gukubibwa omusawo asamiridde omutendera gw'obuzaali. Omusawo asamiridde omutendera gw'obutonzi nga yatambuza omwaliriro gw'obulongo, nga yatambuza ensozi n'embiri. Takuba mweso, aba asuumuse ku standard ey'omweso, kubanga ye nga yennyini aba yeetegeerera ebyo omweso bye gwogera. Okitegedde? Akati omusawo asamiridde olubereberye oba ensozi oba obutonzi oba natambuza omwaliriro gw'obulongo, ebiseera ebisinga atambula n'okumanya, era akutunuulira butunuulizi n'akubuulira ekikuluma, akulengerera eringojja n'amanya nti yonna mbaga ya muluma, akulengerera eringojja n'obubonero wennyini bw'oba otambula nabwo n'akugamba tigenda olime ekijja, ogwo muzimu gwe kusumbwa, ne bw'oba tonnaba kweteteggula, oyo ye muntu yasamirira ensozi oba omwaliriro gw'obutonzi. Omwaliriro ogw'okubiri ogw'obuzaali, omusawo alina kweyambisa mweso. Ewatali mweso talina kyayinza kukola. Era asamiridde omwaliriro gw'obuzaali, ebiseera ebisinga yeesigama nnyo ku mpewo, ye nga y'omuntu kizibu okwetengerera okuggyako ng'afunye experience ya myaka abiri. Bw'afuna experience y'emyaka abiri akyayinza okutunuulira n'akugamba nti kino kye kikusumbuwa, naye ng'era abako waakoma. Omweso tegusobola kulengera bya lubaali wa mwaliriro gwa lubereberye, era gubako we gukoma. Era ky'ovulaba ng'abantu abasinga batambula ne bakeberebwa buli budde, naye tebalina mulamwa gwe bafunamu. Akati ekitundutundu ekyo olina okutambula n'okumanya, olina okufuna okumanya n'okutegeera. Okumanya n'okutegeera kuli luddawa, kuli ku mutwe, kwe kutudde ebyama bya lubaali. Ebyama bya jjajjaawo teriyo mweso gusobola biziikula ne gubikwekula byonna ne gubimalayo, wabula omweso gusobola okulabako ebimu. Ate ng'era omweso gulaba bituufu, kubanga omusawo akebeza omweso aba alaba, era bingi byalaba, naye obuzibu waliwo byatasobola kulaba. Okugeza ng'emyaliire gye gitudde mu bulongo, emyaliire gye gitudde ku lubereberye, lubaale wabanga wa nsozi, omusawo ono atudde mwaliro gw'obuzaali tasobola kukebera n'akubuulira bintu by'ataamanya, kubanga omusawo akebeza omweso abamujja bbasaga nga yasamira busamizi lubaale we najja n'azimba embuga z'abajjajjaabe n'atandikiraawo okukola. Mweso tegusobola mugamba ky'ataakola, mweso teguyinza kumugamba by'atamanyi. Talina mukolo gw'ayinza kukola gw'ataayitamu. Oyo tasobola kuwanga mayembe nga tagawanganga. Oyo tasobola kuyita balongo nga talina nnyota yaabwe. Eriyo abazaalibwa nga baliko amaanyi ga lubanga, abo basobola. N'ate eriyo abayitabira obuyitabiza omwaliro gw'abalongo. Ataayitabira mwaliro gw'abalongo tasobola kubayita na kubasiba na kubawunda, olw'ensonga nti amaanyi gaabwe n'omukono ogubakwatamu abatagulina. Okitegedde? Kubanga abatayitabanga bwa maama, abatayitabanga bwa taata. Omuntu amala kuyitaba bwa taata oba obwa ssaalongo n'obwa nnaalongo n'afuna obuyinza, ng'asobola okwogereziganya n'abalongo singa omuntu abazze n'ensonga z'abalongo mu mbuga ye. Okuggyako omuntu oyo yekka ayitaba akatuntundu ka lubanga, naye abasinga abalongo batera bakola mu bukyamu, naye nga bangi bassenkulu ne bannankulu abakola emikolo gy'okuyita abalongo. Naye n'osanga oli ng'amaze n'abalongo ebbanga ddene naye nga tebaatereera, nga baabakolawo bubi, baabasiba bubi. Oli waliwo gw'oyinza okusanga nga nnaalongo olw'okuba yazaala abalongo ayitaba akatundu ka nnaalongo nga musawo, era n'agamba nti mpita abalongo. Mulimu oli ayinza okufuna ekirooto nga jjajja wamulaga nti nze nayitanga abalongo naye nga takolereranga nnyota eyo, olw'okuba aloosa ekirooto ekyo n'atandika emikolo gy'okuyita abaana olw'okuba agiyize, naye ng'ate ensonga y'abalongo bamala gikolerera na giyitabira, era bamala gisoma, era bamala gitabaalira, okuggyako oyo azaaliddwako akatundu ka lubanga. Azaaliddwako akatundu ka lubanga akula nako, ne bw'aba tasamidde asobola okuyita abaana n'abayimirizaawo. Abasawo abasigadde oli ayinza okuba yazaala abalongo nga ssaalongo, oli ayinza okuba yazaala abalongo nga nnaalongo, najja afunayo ekirooto ekimulaga
jajjaawe olusi yazaalisanga, olusi yakolanga emikolo gy'abalongo yabamalanga ng'abakolera abazzukulu. Olw'okubona afunye ekirooto alowooza nti kiteereddwa mu nkola ng'atandika mikolo gy'abalongo. Bangi nnyo abalongo abafunibwa nga tebaatereera naye nga baasibibwa ssenkulu oba nnankulu. Okitegedde? Kale n'ebyama bya lubaale omuntu ayita nabyo ku mitwe, era oba olina okwegendereza ebirooto by'oloota n'okubifaako n'okugoberera kirooto ku kirooto kuba ebirooto tebivunda. Olwaleero oyinza okukola ekintu ne kibeera kifu so nga waloose kirooti, naye olw'okuba nti oyina birooto bye weerabidde, oyina amadaala g'obuuse amacco, n'ojja weekanga nga lubaale gw'okola alimu obutogo oba obuugi. Kakati mu kitundutundu ekyo eky'okwerabira ebirooto, olina ofuba okulaba ng'ojjukira ebirooto n'ate tojja kubiyita wekka, osobole okubijjukira. Akati njagala okuwa ekikolo n'eddagala. Genda ofune ekikolo kye bayita omuwanula. Bw'omala okufuna omuwanula, ofune ekikolo kye bayita akavawala. Bw'omala okufuna akavawala, ofune ekikolo kye bayita olumanyo. Ofune ekikolo kye bayita oluwabula. Njagala onnaabira eddagala eryo ng'otaddemu musajja abanda, onteeremu n'omwerula. Onaaba eddagala eryo naye nga tonnaba kulinaaba, mba njagala onfunire eddagala lye bayita omutulika. Omutulika nga guli wamu n'olukandwa. Omutulika nga guli wamu n'olukandwa ogugattemu omwenge omuganda. Onaaba eddagala eryo okumala ennaku 9. Bw'onoomala okunaaba eddagala eryo ennaku 9 nga lirimu omwenge omutulika n'olukandwa, awo olyoke onfunire eddagala lye bayita omuwanula, akavawala, olumanyo n'oluwabula. Eddagala eryo litekemu amazzi g'ennyanja, otekemu n'akabbula, olinnaabire ennaku 2. Bw'omala onnaabire akabbula nga kalimu amata nga mulimu etungo n'obulo n'omuwemba. Bw'omala okunaaba eddagala eryo weesiige omuzigo wenna ng'ogenda okwebaka, ojja kutandika okuloota. Era lubaale ajja kutandika okukubuulira bulijjo byakukweka. Okwerabira ebirooto ebiseera ebisinga kiva ku kubeera nti nnyama yo nkyafu. Mulimu abantu abamu abakuze balya embizzi okuva mu buto, mulimu abamu abakuze balunda embizzi, yeesiiga obusa, alinnya mu busa, alabirira ebiyumba by'embizzi, kuzikwatako n'oziweeweeta, okuziwa ebyokulya kinyiiza nnyo lubaale. Lubaale n'ajja kulumira mu butalabika naye nga nekyakulumira tusobola kukiteebereza. Abantu abamu babonaabona ku nsi, afuna okusumbuyibwa mu by'emirimu eby'emmaali, byakola tebitambula n'oluusi olw'enneeyisa ze yeeyisaamu bulamu. Bw'okimanyanga nti ndiko emyoyo ndiko lubaali ng'era ddala wakikakasa, oba olina okwesonyiwa okulunda embizzi n'okuzirabirira n'okuzirya, kubanga embizzi etuddemu ekitundutundu eky'emyoyo egisingira ddala okutukuba n'okutubanja. Omwoyo ogusingira ddala okubeera ogw'obulabe mwoyo gwa kizza gweyambisa mbizzi okutukuba n'okutubizza mu nsi muno. Mu katuntundu oli waagoberwa ku mirimu nga talina kyakoze, oli waawumizibwa ku mulimu watali nsonga, oli waabulirwa emirimu, oli waabeerera nga taganja si muganzi wadde mu maka. Kituntundu ekyo kya kizza, era bw'oba oloota obeera oloota nga olaba embizzi zikugoba, oluusi oziraba, oluusi olaba embizzi ey'ebitanga, oluusi enjeru, oluusi enzirugavu. Kitundu kya kizza. Abalootagana ekirooto ekyo ebiseera ebisinga bw'agenda ku musawo oluusi wa mayembe n'akyogera, eri bakamutema nga bw'aliko amalogo neyiba yakuloga maama w'omuto bikiwe ebityo. Naye embizzi si malogo, embizzi etuddemu ekitundutundu eky'omwoyo ogusingira ddala okukuba ensi eno, kubanga embizzi yasindikibwamu ebikyamu. Kale nno lubaale atukuba ne tugisamirira ne tusobola okumala emyoyo emibi mu nsi. Okitegedde? Era ng'embizzi yakolimirwa, era ne mu madiini mu busiraamu mukiraba. Embizzi si kisolo ekituukiridde era kyekwesemu emyoyo egikuba ensi eno oba egitukuba. Kale oluusi obutaloota mpewo osobola okuba nga zikuli wala olw'enneeyisa zo, kuzoolya embizzi, kuzoozirunda, okuzoozirabirira, oziweeweeta, bintu bifaananganako bwe bityo. N'abalala abali ebyennyanja n'okwendeguza okususse, oyinza n'okuba nga toli mwenzi ng'abakazi babikkula lwa lumu oba abasajja bakubikkula lwa lumu. Ebiseera ebisinga n'ekyo nakyo kireetawo okukyankalana kwa lubaale n'emitwe gyaffe okubeera nga tegirasa era nga tegiraba, kubanga okwenda ennyo si kwe kwonoona. Osobola okwenda ku mukazi ng'alina ekitambo ky'amirako n'ebyoya. Okitegedde? Abantu balina ebizibu eby'enjawulo
eriyo omusajja goyinza okwagala emikisa jo jonna ne gifa n'agenda najo. Eriyo omuwala goyinza okwagala mu biseera wajjidde emirimu gyo ne gisannyalala n'obeera nga tokyafuna, kyokka nga bwe wali omukwano wali ozifuna era nga nez'omuwa oziraba. Ne mutandika omukwano ne mugumalamu emyezi esatu ate n'otuuka ekiseera nga tokyalina nsimbi n'otandika n'okwewola olw'okuba omuwala gwe waleeta mu bulamu bwo gweebakako. Buli lwe weebaka naye balina ebizibu mu famire. Lubaali waabwe alimu emisaayi, baamusaliramu emisaayi, b'oluganda eriye yagula amajinni. Mu lubaali waabwe mulimu amawemuukirano, oluusi omuwala aloota bamukozesa, aloota akozesebwa kitaawe wamwa nnyina, oba omwana gw'azaala, oba okwegatta n'ebisolo, oba okulaba abakazi ab'ekikulu ekimu nga beegatta. Kakati ofunye omuwala ow'engeri eyo, emirimu gyo giba girina okusaanawo era osalika mu byenfuna n'ofuukira ddala mwavu lunkupe. Era obubonero osobola obufuna oluvannyuma lw'okufuna muganzi w'oyo ebiseera bye mumala naddala nga mwakamala emyezi ng'ena, obubonero obwo butandika okweyoleka olw'omukazi gw'oleese n'amaanyi mwatudde. Oluusi lubaali alimu ekitambo kingi kibabanja, oluusi lubaali alimu emisaayi baamusaliramu emisaayi, era ky'ova olaba nga lubaali bw'omusamira atandika okukugira obwenzi. Weekuumire awo w'oli n'omukazi gwe yakuwa, bw'aba yakuwa bakazi babiri beebo, bw'aba yakuwa basatu beebo, lubaali akugaana okunaawuuza kubanga ojja kudda n'ensobi mu lubaali. Akati ekitundutundu ekyo olina okukyegendereza. Waliwo ensonga lwaki omuntu oluusi omutwe gwe tegulasa, waliwo ensonga lwaki omuntu abutaabutana mu birooto bijja n'azuukuka ng'awulira ekirooto kyeyaloose kya mugaso naye nga bw'akisikasika takijjukira. Okitegedde, njagala onfunire omutulika otekemu olukandwa onaabiremu omwenge omuganda. Eddagala eryo olinaabira ennaku 9, bw'omala onfunire olumanyo oluwabula akavawala akavawala omuwanula onfunire omwerula musajja abanda. Eddagala eryo linaabiremu amazzi g'ennyanja okumala ennaku nga 2, bw'omala ofune akabbula okayengeremu amata oteekemu entungo n'obulo n'omuwemba, ate bw'omala weesiiga omuzigo okumala ennaku nga 4 buli lw'oba ogenda okwebaka. Ojja kulaba ng'olongoose, ojja kulaba ng'ozzeemu okunywa ne lubaali. Kansubire nti otegedde bulungi kwadde ekikolo n'eddagala era oli neebaza bw'oliba oyagadde, oba olimpa bw'oliba oyagadde, n'omulala awulidde bino olimpa bw'oliba oyagadde, kubanga tekiriiko kuboola nti oba ggwanga lino, tekiriiko kuboola nti oba ono yeddira ekika kino, wabula omuntu yenna abutaabutana. N'olwekyo kansubire nti otegedde bulungi weewaawo, naye ompanga n'endya kubanga nkuwadde ekikolo n'eddagala ate nkuwadde entandikwa era nkuwonyezza okunaaba naba buli ddagala. Nkuwadde eddagala erikkanya ne lubaali, nkuwadde eddagala erijja okkuviirako omutwe gw'okulasa. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.